nkwaniriza ku mukutu ogwa Point Media Eugene nga bulijjo olunaku olwaleero lwa kuna ennaku z'omwezi lumu omwezi tuli mu gwa munaana era twaguyingidde. Twebaza omutonzi oyo atusobozesezza okuba nti ne tuyita mu mwezi oguwedde ate ne tuba nga tuyingira mu mwezi guno era ne tumusaba nti ne mu mwezi guno tubeere nga tufunamu birungi ate era tube nga tusingawo ne ku ebyo bye tufunye mu mwezi ogw'omusanvu. Mwe mwenna mwenna abafunye ebizibu abatuukiddwako ebikyamu mu mwezi ogw'omusanvu tusaba obusabi omutonzi asobole okuba nti nno abagumya ate era abasitule okuba nti nno abongezaayo nga tukyatambulira wamu. Gwakyekumidde ku mukutu ogwa Point Media UG omulimu gw'okola gw'amaanyi gwe yakatuzuula nga tonnaba kusabusikurayibinga yakukubiriza nga nkutegeeza nti ensonga zonna zonna ez'ebyobufuzi z'oyagala okumanyako ani ayogedde kikyayogedde ali mu gavumenti ali ku ludda luvuganya gavumenti political analysis yenna yenna ogenda kuba omusanga waneeno ate nga temuliimu mawulire gakalebule wabula ebyo byokka byokka ebikola amakulu eri bannayuganda okuviira ddala ku muntu wa wansi apaka ku muntu eri asemberayo ddala. Njaga kutegeeza gwe ali ku Point Media Eugene nti omwami golaba ku skwini yo ye retired General David Sejjusa yali munnamagye era nga emu ku ebyo bye tumumanyiko ennyo ku stories ze tumumanyiko ennyo nti mwaka gwa 2013 omwami ono yasobola okudduka n'ava mu ggwanga erya Uganda n'agenda mu buwanganguso oluvannyuma lw'okuba nti nno kyagambibwa nti yali ajeeyo ebimu ku byama mu gavumenti era okkakkana nga alidde mu nsi ye olukwe. Omwami ono yasaba okuba nti nno awummula amagye era n'ateekayo n'ebbaluwa ye ey'okuba nti nno alekulira amagye wabula mwami Museveni n'amutegeeza nti tajja kulekula wabula ate emyaka egiyiseeko emabega omwami ono basobola okuba nti nno bamuwummuza era kati retired general. Wabula ebimu ku ebyo bye tuzzenga tuwulirangako kyekyokuba nti nno omwami ono General David Sejjusa yagenda maaso n'ayogera era nga lwekyasooka okuwulirwa mu byobufuzi by'eggwanga erya Uganda nti mwami Museveni ali mu kuteekateeka mutabani we General Muhoozi Kainerugaba abeere nga ssaawa yonna yonna ate amuddira mu bigere nga pulezidenti w'eggwanga erya Uganda. Ekiseera ekyo abannayuganda baabirabanga ebintu ebyokusaagira wabula ssaawa zino anjaga kutegeeza nti okusinza ku bye tuzze tulabanga bigenda mu maaso okusinza bye tuwulira mu nvuvumo kirabika okuba nti nno ate ensonga eyo bw'ekyo bw'eri. Wabula General David Sejjusa mu katambi kengeno okuba nti nno mbawa mu maasaawo ku mulundi guno ayogera ku bulyake obwongedde okusensera eggwanga erya Uganda era mu katambi kano David Sejjusa agamba nti ensonga eno yasooka okugirabulako mwami Museveni si mu biseera ebyakaakati wabula yamulabula myaka gya 95 n'addamu mu 98 ate mu mwaka gwa 2016 we yawandiikira document ewedderako ddala obunene ng'ategeeza mwami Museveni nti mu magye ensonga tezitambula bulungi era mu bulimu obulyake obugenda okumalawo eggwanga lino wabula ate n'abanga tawulizibwa bulungi nnyo. Era General David Sejjusa agamba nti ensonga eyo yemu ey'obulyake yamuviirako n'okuba nti nno bamuteekako era n'emisango egy'okuba nti nnalidde mu nsi ye olukwe ebimu ku ebyo ebyamwawukanya ne mwami Museveni. Jjukira nti nno tulabyeko abantu bangi nnyo bakadde ba NRM basobodde okukyankananamu ku ne mwami Museveni wabula nga wenjogera kati abamu ku bo balayika okuba nti nno bazaawo enkolaganya abantu ng'okuli Amama Mbabazi abantu nga retired General Kale Kaihura awamu n'abalala bonna bonna bazze batambulira mu mugendo gwe gumu guno. Wabula General David Sejjusa okusinza ku ekyo ekigenda maaso mu ggwanga erya Uganda yategeeza nti ensonga eno esobola okusuula gavumenti era addamu okulabula mwami Museveni ng'eyamulabula mu myaka giri emabega nti ensonga eno yandibadde agikwasaganya era n'afuba okulaba nti teri tesensera kumalawo ggwanga lyattu erya Uganda. Wulange tunakuba tino tusituuka mu nsongamu ezo zonna zonna era n'okuwa akatambi k'omukulu General David Sejjusa njaga nsooke nkujjukize Ahaji Abdu omusomi ow'edduwa. Omwami ono agwenawe naye n'ebizibu ebyensimbi alina ebizibu ebyemirimu yaga kufuluma ggwanga amukubeeko ku nnamba yeeyo eri ku WhatsApp eri 0752447156 ojja kuba omukwasa ajja kuba akwasaganya bulungi nnyo oba oli waneeno mu ggwanga erya Uganda oba oli wabweru wa ggwanga Haji Abdu omusomi w'edduwa ajja kuba akolako bulungi nnyo. Katusooke tufune akalango ke butya bwakola ensonga ze kikyakola ate n'oluvannyuma tulyoke tukomewo nga tugenda mu katambi ka General David Sejjusa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya nedobozi Haji Abdu omusomi weddua. Nkola ku nsonga ezenjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye n'oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankala nako. Jangu kusomere ku dduwa kuva edda n'edda edduwa zaabaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteddeko n'akabandi Allah ajja kukusaasira ajja kukwanukula. Kuba ku nnamba yange y'essimu 0752 44 51 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okukuyamba. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oyo ye Haji Abdu omusomi oweddua. Kakati Jeno David Sejusa nkutegezeza akonti ku mulundi guno mu katambi kengenda okukuwa agenda maaso n'okwogera ku nsonga ey'obulyake. Jjukira nti nno Bannayuganda ku mikutu emitimbagano ayigiwererako ddala ku Facebook, ku Twitter, ku YouTube awamu n'emikutu emirala gyonna gyonna bali mu kuvaayo okwekalakaasa era nga ne ku street week ewedde baasobola okuba nti nno bagenda ennaku z'omwezi nga 22 asobola 23 lwali lunaku lwakubiri ate era n'olunaku olw'ennaku z'omwezi nga 25 ne week eno yennyini nnyini Bannayuganda basobodde okuba nti nno bateekawo embeera wabula ng'ate njaga kujjukiza nti abamu ku bo abaali bakwatibwa week ewedde basobodde okuba nti nno baweebwa bail abasingirako ddala ku bo wabula ng'ensonga esinga obunene era nga akabasa we kava ekyokuba nti nno Bannayuganda beekalakaasa ku mikutu emitimbagano ne batwala n'olutalo ku street y'ekyensonga ey'omukyala Right Honorable Speaker Anita Among alabisa okuba nti nno sente nnyingi nnyo zaatwalira mu nsonga ez'enjawulo okusingira ddala mu ezo eziyitibwa Corporate Social Responsibility. Kakati nno nanjaga kutegeeza nti Speaker Anita Among ye original arizon lwaki Bannayuganda batandika okwekyanga ku mikutu emitimbagano oluvannyuma lwa Agatha Tuhaire okujjayo ebimu ku ebyo ebiragira ddala nti omukyalo ono sente agikozeseza ddala bubi. Wabula ekimu ku ebyo ebisinze okwewunyisa Bannayuganda bye by'okuba nti nno omwami Museveni newankubadde enfunda eziwerako avuddeyo ng'ategeeza nti obulyake ku mulundi guno agenda kuba abulinnya ku nfeete agenda kuba abukwasa mukono gwa kyuma okulaba nti nno buggwawo mu ggwanga erya Uganda. Wabula ate mu kiseera ky'ekimu yaavaayo okuwolereza Speaker Anita Among okkakkananga Bannayuganda nabo beetamiddwa era bagamba nti bagenda kuba batandika okwerwana. Kakati nno awo wennyini nnyini Jeno David Sejusa waavaayo okutegeeza nti Bannayuganda okuba nti nno balaba obulyake nga tebukolebwako era nga bwongera okubakosa kigenda kuvaamu obuzibu era gavumenti ejja kuba ejjibwako mu bbanga eritali lya wala nnyo. Katufune akatambi kano aka Jeno David Sejusa n'oluvannyuma tulyoke tukomewo okukuba tochi mu biki byagenze maaso okuba nti nno ayogerako. Which brought me problems when I was supposed to be court martial and it led to my resignation before again Mr. Museveni conscripted me by force to stay in the military although really I wasn't doing anything there. At the time, it was that question of corruption which I was addressing, its impact on the prolonging of that war. So corruption can cause war, corruption can lead to war, corruption can prolong a war, corruption can lead to the collapse of a state. So it's a real problem. Forget about the morality of it. If you see, because of corruption, the factories, no factories are being built. Why? Because the money is being stolen, for instance. This increases joblessness. Joblessness increases loitering of the youth on streets. This increases crime in the country. The crime increases clamped down by the state. So it's, you see, this one leads to that. So some of these abuses which we are talking about can threaten the integrity and actually the re-existence of the state. Contrary to what people think that when people are talking about corruption, it's about, it's wrong. No, corruption can lead to the collapse of the state. I warned the president in 1998, but even before that in 95, and then in 2006 again, I wrote a big document about what was happening in the country.
about corruption, and because I led this committee, which they call the Mbabazi Committee, in Ghost Soldiers, when we reduced the force from 100,000 to 60,000, it was thought at that time to be 57. After the committee, after going around the whole country in all those units of the army, we found we had about 24,000 soldiers. Can you imagine the magnitude of the criminality, where money for 57,000 soldiers is being paid out, but only 24? Okulabula General David Sejjusa kwali mu kuogerako kwe kukuba nti mu myaka egyo mu 98 95 2012 mukaga mwalimu obulyake obwali bugenda maso mu maje gwali mu gwange lya Uganda era gwaye ali mu kwetegereza omukutu ogwa Point Media UG njaga kujukiza nti obulyake bungi nnyo obwali bugenda maso na ddala mu ngeri eyokuba nti no waliwo ba Ghost Soldiers abali bawererako ddala. Tuulidde General David Sejjusa ng'ategeeza nti mwaka gwa 2006 yawandiika ebbaluwa oba gy'oyinza okuyita reporter nga bali mu kunoonyereza kwabo abagambibwa okuba nti nno be basirikale oba y'ennamba y'abasirikale gye balina mu magye g'eggwanga lino erya Uganda. Sejjusa agamba nti mu biseera ebyo ebiwandiiko byali biraga nti nno waliwo amagye bannayuganda abawererako ddala 10,000 nga be bali mu magye wabula bagenda okunoonyereza nga tebawera na 5,000 kyokka nga ekiseera kyonna kyonna sente ez'emisaala ezibadde nga zisindikibwa za bannamagye ba 10,000. Kakati nno ategeeza nti ensonga eyo gye yasooka okwogerako era n'alabula Mwami Museveni nti eggwanga erya Uganda gavumenti ye egenda kuba eggwawo olw'ebuli bw'enguzi. Wabula saawa zino tulaba nti nno gye buvuddeko Mwami Museveni ezimu ku statements ze yasobola okuba nti naakola yavaayo n'ategeeza nti singa alwanisa obuli bw'enguzi ekyo kijja kuba kitegeeza nti takyayina muntu yenna yenna gw'agenda kukola naye mu gavumenti lwa nsonga buli omu yenna yenna mu gavumenti eno eriko alya enguzi. Wabula ate oluvannyuma lw'okuba nti nno amagye gaweebwa General Muhoozi Kainerugaba atuzze nga tulabawo enkyukakyuka okusinziira ku ebyo bye tujja tuwulira ate era n'ekyokuba nti nno ensangi zino contract ez'ensonga ennene ng'okukola enguudo okukola ekisaawe ekyennambole ziweebwa bannamagye okuba nti nno be bazikwasaganya okusinziira mbu mu magye mmo temukyalimu buli bwanguzi. Kakati General David Sejjusa point jagezaako okukola y'eyokuba nti nno abannayuganda bwe babanga ddala mu butuufu bali mu kunyigirizibwa era nga balaba nti ensonga engeri gye ziri mu kutambuzibwamu si y'engeri gye zirina okutambulamu ssente y'omuwi w'omusolo eri mu kutwalibwa. Saawa zino abannayuganda batadde nnyo akazito ku paalamenti era kwe basinze okufokasinga wabula ate tuzze tulabanga kitegeezebwa nti ebitongole bingi nnyo ebirimu obuli bw'enguzi n'okusinga paalamenti gye buvuddeko. Deputy Speaker omukulu Right Honorable Themas Teyebwa yavaayo n'ategeeza nti paalamenti tetwala na kitundu kimu ku buli 10 ekyembalirira y'eggwanga lino erya Uganda era n'ategeeza nti paalamenti si yeremesezza abannayuganda okufuna enguudo, okufuna amalwaliro, okufuna factories awamu n'ensonga endala zonna zonna wabula sectors endala eziri mu gavumenti ze zitwala ssente eziwererako ddala. Tulabye nkutegezeza kwekalakaasa okubadde kugenda maaso era General David Sejjusa ategeeza nti singa abavubuka babeera awo nga tebalina mirimu kubanga obuli bw'enguzi bwe bulemesa wealth creation oba bwe bulemesa okuteekawo emirimu ensi okuba nti nno ekulaakulana ne kireetera abavubuka okuba nti nno basigala ku nguudo nga beetaaya tebalina kyakkola ekintu ekijja okubaviirako ate okutandika okwenyigira mu bikolwa ebirimu violence ebikolwa ebyokukyankalanya okakananga eggwanga lineeno basobola okuba nti nno ate balijjako. Oyo ye General David Sejjusa byavuddeyo okwogera. Jjukira nti nno atwalabyeko n'obamu kwabo abali mu gavumenti era nga naye yaliko General omukulu General Kahinda Otafiire eyavuddeyo n'ategeeza nti bannayuganda abavubuka balina okwebereramu okusinziira ku ekyo bo kye baalwanirira mu nsiko oba ekyabatwala mu nsiko embeera eno yennyini nnyini eriwo ssaawa zino bannayuganda nabo balina okujejjako. General Kahinda Otafiire yasitukamu n'ategeeza abavubuka nti balina okuvaayo ne beerwanirira okufuba okulaba nti omulembe gwabwe tegwonoonebwa abo abakadde abali mu gavumenti
abali mu kutwala sente y'omu w'omusolo era ne bagootaanya ebiseera byabwe eby'omu maaso. Era Jeno Kahindo tafiire era n'avaayo n'ategeeza n'okutegeeza nti oyo yenna yenna ali mu kifo eky'obukulembeze ng'awagira obuli bw'enguzi oba ng'alina engeri gy'abikkirira oba okupromootinga obuli bw'enguzi naye babeere nga bamuviira mu mbeera. Kakati nno tulaba nti ne Jeno David Sejjusa naye avuddeyo okwogera ku nsonga y'emu eyo era nga alabula mukama we Mwami Museveni nti waateweerwe obuli bw'enguzi ne butakolebwako eggwanga oba gavumenti ye ejja kuba ate ssaawa yonna yonna ejjibwako. Katulinde okulaba kiwe kinaakigenda okuba nti no kigenda mu maaso oba wayinza okuvaayo omuntu yenna yenna avaayo okumuddamu akuwa ebyo by'asobodde okuba nti nno ayogerako. Njagala kusaba mbeere nga nkumaana eno, mbeere nga nkwerekereza, wabula nkwebaza nnyo gwa kyekumire ku mukutu ogwa Point Media UG. Agenda mu comment section nga bulijjo obeere ng'otubuulira kiki olowooza ku nsonga aza Jeno David Sejjusa mu katambi ako ketuwuliriza era ketulabye ku ebyo byagezaako okulaba nti ayogera. Wabula ye okusingira ddala alabula Mwami Museveni nti obuli bw'enguzi newankubadde bukyamu era mukobuntu tekyandibadde kituufu kuba nti nno babba, wabula kisobola n'okuvaamu okusuula gavumenti oba okujjako gavumenti. Ekintu kyagamba nti sigwe mulundi ogusoose okukimulabulako, yakimulabulako mwaka gwa 1998 ate na subscribinga gena maso belengo subscribinga ku simu yo, ku laptop, ku TV oba ku tabu yo, tegenda ku YouTube teka Point Media UG subscribinga, teka ko notification bell ate tujja kuba tutambulira bulungi nnyo wamu nga tolekebwa mabega ku nsonga yonna yonna egenda maso mu ggwanga lyattu erya Uganda. Kambagalize weekend nungi, kambagalize omwezi ogw'omunaana omulungi era tusabe omutonzi abeerenga agutuyisamu bulungi nnyo, mubeere bulungi era mweraba.